Abemikwano mukama afe yebazibwe, mukama yebale, atuwadde nate lunaku olupya, alutuwadde tulweyagaliremu era tulusanyukiremu. Buli lunaku olupya lw'oyingirangamu, weebazenga Katonda kubanga wabeerayo abatasobodde duyingiramu. Wabeerawo abatasobodde duyingiramu, abatasobodde kubanga babeeramu kale bakesa obudde. Naye ffe abakeseza obudde kubanga kisa kya Katonda, tetuyinza gamba nti tunaaba nnyo engalo, era tetuyinza gamba nti tukozesa nnyo sanitizer, tetuyinza gamba nti nno tukola nnyo social distance, tetusobola kwekwasa nti ebyo bye bitukuumye. Era mukwano gwange mpuliriza, tosobola gamba nti social distance yekukuumye, weewaawo nga nayo yeetaagisa. Ate tosobola gamba nti nti osanitizinga nnyo engalo zo, so ng'ate nazo zeetaagisa okuzisanitizinga. Tosobola gamba nti nno onaabye nnyo engalo, haa, so ng'ate engalo zo zeetaagisa okunaaba. Naye kibadde kisa kya Katonda okuba nti tukyali balamu, era gubadde mukono gwa Katonda okuba nga gukyatulwaniridde, era nga gukyatuwaniridde okusigala nga tukyali balamu. Y'ensonga lwaki tulina okwebazanga Katonda buli lunaku ate obutakoowa. Tumuddize ekitiibwa, tumuddize amatendo. Tegabadde maanyi gaffe, tegabadde maanyi gaffe. Nkugambye tetusobola gamba nti nno tusanitizinga nnyo engalo zaffe, nedda. Naye ng'ate okusanitizinga engalo tukwetaaga, naye ng'obw'osanitizinga engalo n'omutima gwo ogusanitizinga. Ogusanitizinga otya? Engalo osobola okukozesa ono sanitizer ono gwe bakola, ow'abantu gwe bakola, asobola okusanitizinga engalo ne zibeerako engalo nezitaasibwa obuwuka for some time, naye nga tosobola kugamba nti buli kaseera zisobola okuba nti teziddamu kuddugala. Naye ate omusaayi gwa Yesu bwe gusanitizinga omutima gwo, gulongooseza ddala ne gutaddamu, naddala ng'ogumuwadde gulongoosa ate ne gutaddamu kukkiriza buwuka kusemberera mutima gwo. Obuwuka butya? Ne gutaddamu kukkiriza bikolwa bya mubiri kusemberera mutima gwo. Y'ensonga lwaki nkugamba oyina nga bw'osanitizinga engalo n'omutima gusanitizinge n'omusaayi gwa Yesu. Togusipendingirako sente nti ogenda mu dduuka kugugula, omutango Yesu yagumala dda. Osobola okubulwa sente ezigula sanitizer, naye ate omusaayi gwa Yesu gwo gubeera available buli kaseera, gubeerawo buli kaseera, gubeerawo buli kaseera, era kiri gy'oli ogukoowoola n'osobola okutaasibwa n'osobola okuwonyezebwa. Kati nga tukola social distance eno gye batugamba nti mwewe space buli wamu, kati mu kiseera kino ne bw'oba ogenze ku dduuka gula oba gula kibiriiti mu kino ekiseera, era wabeerawo social distance, olinda n'owaawo akabanga ne bwe buba mu bbanka, era olinda n'owaawo akabanga omuntu n'amala okukolebwako n'olyoka osembera. Naye nze nkugamba social distance enkulu ennyo kati gy'osobola okukola kwe kukola social distance n'ekibi, kwe kukola social distance n'ebikolwa eby'omubiri, kwe kukola social distance n'ebigambo ebitagasa, ebigambo ebitazimba, ebigambo ebitayimusa mwoyo gwo, ebigambo ebitazimba muntu wo ow'omunda. Ebyo kola social distance nabyo, byewalire ddala, biwe ebbanga, biwe ebbanga osobole okugenda mu maaso. Mukama akumpeere omukisa era akunsanyusize. Nkwaniriza mukwano gwange ku peji yaffe ni ya Word of Salvation Ministries. Amannya geego bampita Pastor Teddy Nayusa Bujingo, nga nvira mu Word of Salvation Ministries International. Babatumira nno, babatumira byansusso, bagamba ate kati munnange gw'obalaba. Ne mbagamba era mbalaba nnyo, kubanga buli lwe ndaba meseji yaabwe, ne ndaba meseji ng'onawandiise ono, onawandiise kino.
ntegerera ddala nti mbalaba ne bangamba mbatumire ne bangamba nti baba agala era babatumira era babasabira bagamba namwe mubasabire naffe mutusabire tusobole okuba ntiyimirira tusobole okuba nti nno kubanga twetaaga essaala Yesu yatugamba nti musabenga bulijjo ate obutakoowa owulya Bayibuli weegamba ayogera mu Luka Yesu yayogera mu Luka esula ya 18 Luke chapter 18 yayogera n'agamba nti musabenga bulijjo ate obutakoowa tusabenga bulijjo ate nga tetukooye basebo ne bannyabo Yesu yagenda okwogera ekigambo ekyo yakirabanga mu butuufu kitaasa okusaba kutaasa obulamu bwo bwona obukumira mu ssaala obulamu bwo bwona obukumira mu kigambo kya Katonda obulamu bwo bwona obukumira mu kunoonya Katonda ojja kulaba ng'oyiseewo ojja kulaba ng'owangudde ebirala byonna bisobola okufeiringa sente zifeiringisa obugagga busobola okugwawo emikwano gigenda ab'enganda batamwa ne bagamba atukooye tukoye okirabira ku Yobu ab'emikwano bamugamba naye ekimala kimala musajja gwe obadde otambula bubi mukyala we namugamba naye gwe lwaki teweegaana Katonda n'ofa ng'embeera ya Yobu etabuse naye Yobu yalemera n'agamba nedda ngenda kulaba Katonda yali musajja musabi yali musajja mukkiriza yanoonyanga Katonda n'amagezi ge gonna yatambuliranga mu Katonda yakolanga obutuukirivu yakolanga obutukuvu kankubulye mwana wa Katonda tovanga mu kkubo eritya Katonda tovanga mu kkubo lya Katonda kubanga ekkubo amalala gonna gasobola okubeeramu obuseerezi amalala gonna gabeeramu obuseerezi n'ogatambuliramu n'oseerera n'ogwa abalala baseeredde ne bagwa ne batadda ngulu naye ekkubo lya Katonda teribeeramu buseerezi ekkubo lya Katonda kubanga liberamu amaanyi agawanirira n'obeera ng'otambula nga Katonda akuwanirira Katonda ng'ali naawe era agamba nti ngenda kubeera naawe totya ngenda kubeera naawe n'akuwaniriranga n'akuyimusanga n'akukuumanga ekigambo kya Katonda kibeera weewaawo bw'ayogera nti ngenda kukola ekintu bwe kiti kyekyo kyennyini gwe ky'oba okola kiba awo ky'oba olina okola kiri kimu kubeera kulindirira n'olaba ekigambo kye bwe kituukirira kubanga mu buli ngeri yonna kituukirira ne bwe gibira myaka emeka kituukirira bassebo ne bannyabo gwe ky'oba okola kiri kimu mwesige kyonna kye yakusuubiza agenda kukituukiriza kubanga ye Katonda atejjusa bwa ayogera ekigambo ng'amaze kitegeera nti agenda kituukiriza teyejjusa talinga mwana wa muntu mwana wa muntu asobola okusuubiza capital nakubulya n'olunaku lwogenda omunona nakubulya n'ekifo nakusanga amukuwe n'otambula n'ogendayo ne bakugamba nti omuntu oyo tetumumanyi neyekweka n'amasimu ge n'agajjako n'obanga ne bw'okuba essimu terisobola kuyitamu ye mwana w'omuntu nabanga asobola okubulokinga oba okusa blacklist naku blacklistinga oba naku blocking nga n'essimu ye teyita essimu yo nga tesobola kuyitamu nga tesobola jjukuba essimu ye neyitamu naye Katonda si bw'atyo bw'ali mukama Katonda waffe ekirungi kye nti wonna w'okubira essimu ne baziba ssaawa 9 ate ekiro ennyo ku ssaawa 9 essimu n'ogikubira Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu ate ye eyanukulwa nnyo kubanga mweki ekiseera owulira mweki ekiseera n'abalogo bababeera basituse n'abalogo babeera basituse olwo babeera bali ku mugomyo bali mu kusera bali mu kuloga kati mweyo essaawa nawe bw'okuba tekyovula nti kyetaaga kwebaka nawe kyetaaga bwe babanga bali ku mugomyo bagomoka baagala kusiraanya bafuwa ebimindi mweyo essaawa nawe kuba essimu ery'omuyambi wa ffoono Yesu Kristo mwana Katonda omulamu essimu lya Katonda muggulu essimu ly'omuggulu Eva likwatibwa ate lyo terivaako ekinjagaza essimu ly'omuggulu lyo teriggwaako muliro
Eva babera libera charged ngateri ngateri sobola kugwa ko muliyo yati basoya kuwa reason ti esimu yavuddeko omuliro tekuliko yadaka munyenya echo nedda ataka nkubuliyo nakuloga asobola nokubira omulogo ngo omulogota ati ngata nga esimu ye yavuddeko dda asobola okubira omulogo ngo omulogo omuliro gwavuddeko dda ku simu naye ekirungi kya Katonda waffe nti esimu ye Eva ebera charged ate simu ye Eva erisi Katonda agireceiving era naawulira agamba nti nze yatonda okutusiwulira he yatonda okutwawulira agenda kuwulira era byonna byonna nonakulwajjo twasabye busabi twasabye sala yaffe yonna nga bwe twagisabye Katonda agenda juwulira era agenda kugiddamu ogenda kulaba abantu bawo obujulizi nga bafunye emirimu ogenda kulaba obujulizi bw'embaga ogenda kulaba obujulizi bw'okuzaala abaana ogenda kulaba obujulizi bwa appointments ogenda kulaba obujulizi bwa salary increment Katonda agenda bukola obujulizi bwa promotion taina kyasobola kulekayo wabula byonna nga bwe twabisabye agenda kujja muzigo byonna nga bwe twabisabye agenda kuwonya omuze byonna nga bwe twabisabye agenda kubituukiriza kale leka twebaze badde njogedde ebyo nga nninda gwe oyite bakwano baffe ku page bakwano baffe bayite ku page tusobole okugabanira wamu ekigambo kya Katonda kale tusabe twebaze Katonda omulungi tata omwesigwa Mukama tukwebaza tukuyimusa tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa Mukama tukwebaza kabaka waba kabaka gwe Katonda omwesigwa tukwebaza Mukama gwe ateme kuba atali kubu oli mulungi Yesu oli wa kitiibwa Katonda affe oli wa buyinza Mukama teri akufanana teri akwenkana kabaka waba kabaka kyetuva tuwanike emikono gyaffe Mukama nga tuwongera okukoowola taata tuwongera okukoowola Mukama ofuge tukoowola Katonda affe olabisibwe omukono gwo ogutayimpa wadde gweyongera okukola eri abaana ab'obuwala gweyongera okukola eri abaana ab'obulenzi wabeerewo obujulizi obuteganika kabaka waba kabaka n'essaala yaffe gye twasabye jo n'essaala zonna ze tuludde nga tusaba Mukama oziddemu n'obujulizi omwoyo wa Mukama n'olwaleero nga tugenda ogabana ekigambo kino leka omwoyo wa Mukama atuula afuge afuge mu byonna era yegulumize webale Yesu webale Mukama mulinnye Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu musabye amina gamba nti amina ya gamba nti amina sikulabye amina kale bikula Bible yo Bible tukyali mu kigambo kya Katonda Yesu yayogera atya yayogera mu Yokana esula ya 15 tubade tujigabane ebbanga lyonna Yokana esula ya 15 tubade tugabane okunyiriryo olusoka paka kulunyiriryo lwo musanvu Yokana yenjiri John enjiri ya Yokana enjiri ya John chapter 15 tubade tugabane from verse 1 to 7 tugabanye tujigabanye nnyo ne kati olwalero tugenda kujongerezaako Luke chapter 5 olwalero tugenda kubesinga mu Luke chapter 5 waliyo kana esula ya 15 Yesu yagamba nti we mubeera munze n'ekigambo kyange ne kibeera mu mmwe buli kye munaasabanga kyonna kinaabakolerwanga buli kye tunaasabanga kyonna kinaatukolerwanga Yesu ye yagamba nti we tubeera mu ye n'ekigambo kye ne kibeera muffe kubanga waliwo abalala abali mu Yesu naye nga tebasomya kigambo ng'ekigambo tekibaliimu era agenda okwogera bw'atyo yayina ensonga waliwo abantu bangi abali mu kanisa nga atwala budde nti lye mulokole naye nga tamanyi waliwo omuntu alwiridde dda mu kanisa nga wamugamba nti bikula ekitabo kya Yokana ng'agenda mu gundi ng'agenda mu kitabo ekikadde ng'asobola okugenda mu Old Testament ng'anoonyayo njiri ya Yokana kakati oyo mbuulira asoma ddi ekigambo tokkiriza ng'ekigambo kino okuva mu bulamu bwo kubanga kino yeringa ye map in fact ye map y'omulokole emulungamya ye map eno ye map kino kyemalirira nti campus kweri
Iye map tosobola kuchisoma nobula. Tosobola kuchisoma nobula, tosobola kuchisoma noserera, nkugambya makuba malaga sobola kusereza. Omuntu ayinza ogende wo mulogo, okugenda okumulogera omukisa gukomewo kwegame, ogenda onganonya yo omukisa bakimba ngamba, ayinza ogende wo mulogo nganonya yo omukisa, Na unewaita wakabanga naddayo kunonya omulogo oyo ne bamugamba nti omulogo yafa oba ne bamubikira bubikizi nti omulogo yafa ne bamubikira bubikizi nti omulogo yasenguka kati naye ekigambo kya Katonda tekisenguka ate ekigambo kya Katonda tekifa kibeera kiramu wonna w'okisomedde kisigalawo w'okisomedde w'okijjukiridde n'ogamba nti kansome ekigambo kya Katonda w'ekitandikira okukola w'ekitandikira okweraga w'ekitandikira okumeruka munda muggwe ate bwekibeera munda muggwe kagube muzimu tegusobola kuyingiramu kyovola nga Yesu yatugamba nti bwe mubeera mu nze n'ekigambo kyange ne kibeera mu mmwe musabe buli kye mwetaaga buli kye twetaaga bwe tubeera mu Yesu n'ekigambo kye ne kibeera mu ffe buli kye twetaaga kyonna tukisabe buli kale tebereza kugamba kiringanga omuntu nakuwa blank check osobola okujuzawo omuwendo gwonna gw'oyagala kati n'ekigambo kya Katonda nakyo bwe kityo osobola okujuzaawo okusobola okujuza buli kyoyagala kasi ekigambo kya Katonda kibeera munda muggwe buli kyeweetaaga okisaba era amaanyi agakituukiriza weegali kyovulanga agamba nti bwe mubeera mu nze n'ekigambo kyange mummwe kati wulira Yokaani manya mu Luka esula ya kutaano tusome okutandikira ku linnya olusooka agamba nti awo olwatuuka ebibiina bwe byamunyigiriza ne bawulira ekigambo kya Katonda ye yali ng'ayimiridde ku nnyanja ennyanja ye Genesaleti n'alaba amaato abiri nga gali ku nnyanja naye abavubi baali bavuddemu nga bayoza emigonjo gyabwe n'asabako eryato erimu eryali erya Simooni n'amugamba okulisembezaayo katono okuva ku ttale n'atuula n'ayigiriza ebibiina mu lyato tutuuse ku lwokuna Bwe yali ng'amaze okwogera n'agamba Simooni nti sembera ebuziba musuule emigonjo gyammwe muvube Simooni n'amuddamu n'agamba nti omwami twateganye okukesa obudde ne tutakwasa kintu naye olw'ekigambo kyo n'asuula emigonjo n'amugamba nti naye olw'ekigambo kyo n'asuula emigonjo Simooni ansanyusa nnyo kubanga Simooni tayagala kwogerera balala era togwangamu amaanyi n'ogamba nti bannange nzeze kamukikanze mulokole Katonda ayagala omuntu ogu akkiriza ekigambo kye oyo gwayagala newe muba kikumi kati wulira bwagamba nti yajja Bayibuli egamba etya nti yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyabula ayagala omu ono eyabula omu bw'ati kati newe muba kikumi mu famiri naye nga gwe okkiriza ekigambo kya Katonda gwe ogenda okulokolebwa kyobulanga Simooni Peetero oba Simooni Peter
ayogerera ye yagambye yagamba nti omwami yayita mumanyi n'ebiseera ebyo mwebyo ebiseera Petero bambi musajjatu yayita mumanyi nagamba nti omwami twateganye ekiro kyonna twanoonyeza ekiro kyonna twavubye ekiro kyonna naye twalemeddwa okkwasa namugamba naye olw'ekigambo kyo olw'ekigambo kyempulidde olw'ekigambo kyo kye nawulira nti tekiremererwa ngenda kusuula emigonjo he namugamba nti naye olw'ekigambo kyo n'asuula emigonjo bwe yakola bwatyo ne bakwasa ebyennyanja bingi nnyo nnyini emigonjo gyabwe ne gyagala okukutuka ndoza emigonjo bwe butimba buneti obutimba obuvuba ne bwagala okukutuka ne bawenya bannaabwe mu lyato eddala bajje babayambe ne bajja ne bajjuza amaato gumbi n'okukka ne gaagala okukka okitegeera naye Simoni Petero bwe yalaba n'avunama ku bigere bya Yesu n'agamba nti ndeka kubanga ndi muntu alina ebibi mukama wange kubanga yawuniikirira ne bonna abaali naye olw'ebyennyanja ebingi bye yakwasa ne Yakobo ne Yokaana nabo bwe batyo abaana ba Zebedaayo abaali basizza ekimu ne Simoni Yesu n'abagamba nti totya okusooka kaakano onoovubanga abantu awo bwe bagoba amaato gaabwe ettale ne baleka byonna ne bagenda naye wudde Bayibo bwegambye Simoni yalaba ekyamagero n'atya n'agenda ewa Yesu n'avunama wansi n'amugamba mukama wange nze ndi muntu alina ebibi nze ndi muntu ajjudde ebibi nze ndi muntu ayogera obubi nze ndi muntu atalina bibala ebibala byange bibi nnyo bikaawa Yesu n'amugamba nti okusooka leero ogenda kuvuba bantu era Bayibo egamba nti bwe batuusa amaato ku ttale ne batandika omugoberera ebintu tebyaddamu kusigala kye kimu abaali batambula obubi embeera zaabwe ne zikyuka tebaddamu kusigala kye kimu basebwe ne bannyabo tosobola kuyingiza kigambo kya Katonda tosobola kukkiriza Katonda ono n'oddamu n'osigala kye kimu hati nabagamba nembagamba nti omuntu nga atambula bubi naye yennyini aba yemanyi nti atambula bubi kubanga wotunulya Petero ono engeri gye yaddamu mukama waffe Yesu yamugamba nti nze ndeka mukama wange kubanga nze ndi muntu ajjudde ebibi ndi muntu omubi ndi muntu omwonoonyi yensonga lwaki mbagamba nti tulina okwetunulamu tulina okwekubamu ttooki oyina muwala gwe okwekubamu ttooki mulenzi gwe oyina okwekubamu ttooki n'olaba embeera gy'otambuliramu ono omusajja yeetunulamu n'agamba nze ndi muntu ajjudde ebibi mukama wange ndi muntu ajjudde ebibi nabagamba nalabako ku mawulire waliwo ebintu ebiseera ebimu emirimu nga gireetera abantu abamu okuba nti baggwamu ak'obuntu kubanga kati omuntu ali ngaali aido yakwasi yavubye ekiro kyonna naye n'atakwasa kiki addako okukola ddala ng'ali ku ttale ali ne banne bali ku nnyanja tebakwasizza kiki ekiddako tebalina Yesu munda mu bo ddala kiki ekiddako
Chiche babera bazako, era chiche babera bazako, kwe kutandika okola ebitagasa, kwe kutandika abavubi babera koko kunyanja, bwe batakwasa, badda mu kuwemula, badda mu kwogera ebigambo ebinene, badda mu kubazaala, badda mu bakola, kubanga ebintu ebimu oluusi, byebireetera abantu okola ebintu ebikyamu. Ebintu ebimu, kati ngaina idle mind meaning omulabe sani jangu nyangu nyo ya kujikozesa nyangu nyo ya kujikozesa chovulanga simoni ya gamba mukama afe Yesu na mugama nze mukama nze ndi muntu ajude bibi nze ndi muntu atasana nze ndi muntu omubi ennyo ayogera bibi aloze bibi atambula obubi nze ndi muntu ayomba ndi muntu halwana Kuwanga babera yone baluwana ya kwa ya teze emiri mujabu ze. Era oino kusaba katonda. Oina nyo kusaba katonda. Akuwengo kwegamba akufule busy. Akufule busy. Katonda tuino kumusaba na tufula busy. Kuwanga buotomera busy. Ani I don't mind. Na walugero olumanyi. Maindi kweziwe langa ziri aido muntu takola omusubirachi. Haba genda kubba. Habera genda kuse. Echida kwa kubera kunya kulabusa obwa abakazi. Echida kwa kubera kwerenga na kwerenga na kolabwa malaya na kutunda mubiri gwe. Echida kwa kuba kulimba. Echida kwa kubera kolabu ya ye. Kubanga maindi ye eri aido taina charina katibano baba na basajja. Baibe gama ntibavuba. Amini baake sobude nga bateze. Ne tebaina cheba kwasa. Ne chokulia chaba bula. Nga tebaina cheba kwasiza. Nga tebaina cheba kwasiza. Ne baibe gamba weba ulira. Baibe gamba mato gari abiri kuchukchi. Gari abiri kulukalu. Nene wankubade nga gari abiri kulukalu. We uunye. Eria Gundi Petro ya boya wa yeri atu. Bariba nete bafayu. Era Yesu boya mugamba antino gendo osule. Na agenda na asula neba nebe ya linago. Ni yeri atu yeriyo kubiri. Nga ba neba liyao. Kubanga bariba achimanyira. Embera bariba jimanyira. Bobat oteze chidono ote kwasa. Yeye embera pake chile chidako. Pake chile chidako. Katibu webate gena wiki namba nga teba kwasa. Chiche chidako. Hechidako kwe kumanti no badda mu njaga badda mu kufuwa sigala badda mu wenzi badda mu bakazi mbagambye kiba kirungi nnyo no saba Katonda nakuwa ebyokola nakufuula busy esala yange olwaleero nsaba Katonda kufuule busy obwongo bwo buleme kubeerawo nga buli idle Kubanga bwe bunabera nga buli aido bugenda kutandika okutesa sitani agenda tandika okutesereza muli ebigambo ebitasana sajja avaya n'agamba Yesu namugamba kama wange nzendeka nze ndi muntu omwononyi nze ndi muntu omukubi wa butayimbwa ebyennyanja bwe bibula ekirongenda n'enkuba butayimbwa ebyennyanja bwe bibula ekirongenda n'enzira mu njaga ebyennyanja bwe bibula ngenda mu masabo nonyo mukisa Na mugambo okusoka leero. Ngenda kufuula omuvubi w'abantu. Ngenda kufuula, ngenda kukyusa embeera yo. Basebo ne banyabo. Yesu yekka yasobola okukyusa embeera yaffe. Nabagambye bwe tusoma mu Yokaana eri essula ya 15. Yagamba nti temuliiko kye musobola kukola bwe mutaba muze. Bwe tuba nga tetuli mu Katonda. Tetuyina kye tusobola kukola. Bwe tubanga tetuli mu Katonda. Ensi eno tetusobola kuwangula nsi eno. Ensi erimu ebikemo bingi. Ensi erimu ebikemo, erimu ebinyumo, erimu amalogo, erimu emitego, erimu buli kimu. Nenga, Petero yagamba nti, byonna birungi naye byonna tebingasa. Okitegeera? Kati mulimu abalogo baba gamba nti okuloga kulungi. Naye gwe ng'omwana wa Katonda olaba nga kukugasa.
Habalabaga mantia okube ndongo kulunji. Nekwe botunula guwe ngo mwana wakatondo uli olaba ndongo kugasa. He? Habalabaga mantia okuyaye bulunji. Nekwe wenge ya loko kagwenge ya senga Yesu gwengo mwana wakatonda. Olabi dadalanga obuyaye bulunji bukugasa. Kyovolango msajja Petro agamba nti byonna birungi bo okusinziira ku bo ababiraba naye ye eyasenga Kristo tebimugasa. Kati basebwe ne bannyabo fenga abasenga Katonda fenga abaana ba Katonda abatambulira mu kkubo lino erya Katonda amakubo amalala tegatugasa. Kyovolanga Katonda yagamba Joshua n'amugamba nti ekkubo lino bwona olivaamu oyina okutambuliranga mu Joshua sura esooka n'amugamba oyina okutambuliranga mu kkubo lino ery'obulokozi eri kkubo lino ery'obwa Katonda. Totunulanga ku kkono newankubadde ku ddyo kubanga akimanyi ku ddyo waliyo amakubo amalala ne ku kkono waliyo amakubo amalala naye amakubo ag'amalala amakubo amalala gonna ago ga buseerezi ga kugwa mu kinnya. Era bwega kuyiringisa okakano ogudde mu geyena haga makuba amalala g'okumagamaga ga kugwa mu bunnya bw'omulabe naye lino yagamba nti naye lino ekkubo lino lyoba otunuulira ekkubo lino erina ery'ekigambo kya Katonda. Yesu yagamba mu Yokaane sura ya 14 olunyiriri lwa 6 n'agamba nti nze kkubo n'amazima n'obulamu. Kati ndozo tegedde nti ekkubo lyaffe waawe litandikira era waawe lirina okuggwera. Agamba nti ye ekkubo n'amazima n'obulamu, ekitegeeza ekkubo lye yali agamba tulina okutunuulira omulokozi kubanga ye ekkubo era tulina okutambulira mu ye kubanga ye ekkubo ge mazima era bwe bulamu. Buli agenda buli aseerera okudda ku kkono asobola obutadda, buli agenda ku ddyo asobola obutadda, naye ate ono oba asobola okukyama oba asobola okuseerera naye ono atunuulidde Yesu, ono atunuulidde omulokozi, ono atambulira mu kkubo lino eritya Katonda tasobola kuseerera kubanga ye amanyi direction y'obulamu bwaffe, amanyi direction y'obuwanguzi, amanyi waawe ogenda okukola ki okuwangulira. Yagamba Peter 1 n'amugamba sule ebuziba go deeper. Kakati Peter ayinza okubanga obutimba bwabwe obutimba abayinza okubanga baalinga embeera yabwe gye baali bamanyira nti tulina kusuula awo tulina kusuula. Kati Yesu Kristo ye yamugamba nti genda ebuziba basebwa ne bannyabo fenga abaana ba Katonda tuleme koma bukomi nti twalokoka ne tugendo ebuziba mu kusoma ekigambo kino, tugende ebuziba mu kunoonya Katonda, tugende ebuziba mu kusaba mu kusiiba, ate tugende ebuziba mu kukola kubanga Bible kyogerako ne gamba nti atakolenga n'okulya taalyenga ne kila okulokoka naye ate n'omala n'omalanga lekera okulokoka naye nga okola kiwe wenafuya wenafuya ensi eyogera nega abalokole tebaagala kukola lwaki boogera lwaki betuninako lwaki. In fact recently nina omuntu gwe nali njogera naye nali njogera ne brother wange ono Charles ne mugamba naye omanyi nti ffe abalokole ffe twandibadde abagagga mu nsi muno, twandibadde bagagga nnyo niyo osanga abalokole nga bali bubi financially nga bali bubi. Naye lwaki omuntu bw'alokoka aye natandika okunafuwa nabanga ayagala buli kimu kimusangaawo ayagala buli kimu kimusange ku mukeeka ayagala buli kimu kikoleki. Namugamba omanyi nti ffe abalokole ffe twandibadde abagagga okusinga ffe twandibadde tuliisa n'abantu mu kiseera kino kati ng'ekya COVID twandibadde tufuba okula nti ffe bagagga ffe twandibadde tuliisa abantu twandibadde tufuba okuba nti tukola twandibadde twakola ne tubanga ffe tuliisa abantu mu kiseera kino. Ne mugamba manyi ensonga abalokole tebanywa, mulokole abeera soba tanywa mwenge, esente zandibadde zigenda mu mwenge ab'ensi bakola ne bakola ki
bakola na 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 gula ketchup ezomwenge na na dugaze meza na dugalize meza abanne nefa abalokole tetunywa tetugenda masabo ebyo byonna bitwala ensimbi naye tetubigenda mu ni lwaki tewaliwo nsimbi lwaki tewaliwo nsimbi kinyinziko okubanga tetugenda buziba nga okugenda obuziba eyo okugenda okunonya Katonda tu okugenda deeper mu kigambo kya Katonda nga kibulamu soko kitunulemu nawe mwana wa Katonda oba kyenjogera okitegeera kyenjogera okitegeera onagame mbutu tuddamu kuno kulindirira byamage naye kankubulire ebyamagero byo biri obvious Katonda yatugamba agenda bitukolera tasobola kubitukolera tasobola butabitukolera agenda kubitukolera naye agenda kukolera nga nawe akusanzo inacho okola hagamba nawe ngo omukisa emirimu gy'emikono gyo giriwe emikisa gyo giriwe emirimu gy'omuwadde bangi bagenda mu kanisa n'amala okusaba n'amala n'atuula n'atereera osabye sala musumba akusabidde akusabidde mwagala tu abasumba bakole batya akusabidde sala akusabye nakulangirirako omukisa noleta ekyenyi n'akisiiga amafuta noleta engalo noteekawo engalo n'azisiiga amafuta nodda mu lugambo nodda mu lugambo nodda mu mboozi naye nga yakusabidde omukisa omukisa kati gwe yakusabidde oyagala gulagiwa kugambe nani njogera ne oyo mwannyinaze ne mugamba ffe abalokole ng'abalokole ng'abaana ba Katonda ffe twandibadde abagagga mu nsi muno kubanga ebintu eby'okuspendinga tetubirimu tetutu essente zaffe zandibadde weeziri tetugenda mu bidongo nti oba tugenda okuba ndongo okimanyi nti omukubi w'endongo n'okusasula asasula first of all asasula ku mulyango ng'ayingira ng'ate agenda kwekubira endongo asasula bw'amala okusasula oluzzi bamukubiddeyo n'eccupa okitegeera bamukubiddeyo n'eccupa yejjanjabisizza ezo zonna asipendinga naye n'asigala nga sente azirina kati ffe abalokola abatagenda mu ndongo abatagenda mu kunywa abatagula kondomu abatagenda mu bwenzi abatagenda mu masabo lwaki tetulina mukisa lwaki tukanya kugusoma busomi mu Bayibuli n'osoma Ibulayimu jjajja w'abakkiriza yali musajja mugagga muvundu yalina sente musajja mugagga muvundu si kanti kankubulire kwegamba ekyo kinnuma yali natula ne mwannyinaze ne mugamba lwaki kiri bwe kityo kitegeeza abalokole tetukyagenda deeper kubanga ono omusajja yanoonyanga Katonda ate nga bw'akola yali musajja muvundu Katonda agamba ngenda kuwa omukisa emirimu gy'emikono gyo mulokola mpuliriza oba ndaba situka ogenda onoonye omulimu mujerega emirimu tujerega emirimu banandaba batya nga mulokole nze ntunda fruits banandaba batya nga mulokole nze omulimu gw'otolina kola gwenga mulokole gwabutakola mu bbaala ogwo butakola tokola mu bbaala togenda mu bubbi togenda mu buyaaye togenda date emirimu ezo date games ezo zotoziyingiramu naye togereganga mulimu togereganga mulimu ne bw'oba ovuga boda egivuge ng'ogiyonja gwe beera wanjawulo omuntu asobola okuvuga boda nga n'omutunuulira nga mukyafu naye nga singa simulokole nga mukyafu naye nga bambi kati yasuze mu mwenge kumakya n'akeera n'akola ki n'akeera n'atandika okuvuga abantu oba n'ayamba n'ebigoye byeyavugiddemu jjo yabisuzeemu mu mwenge n'addamu n'abivugiramu boda naye gwe omulokole atasula mu mwenge ekigaana okwoza engoye zo z'ogenda okwambala ekigaana okuba nti oli muyonjo n'obeera ng'osikiriza bakasitoma kiki
bintu bye byetu bye nebuza ne ngamba nali discussing naye ne mugamba fenga abalokole fetu andibade tulisa mchine kisera abantu fetu andibade tukola fetu andibade tulaganti no abalokole bali blessed bayino mukisa insine tetuogerera naye kimanyi nti ensi eyogera nti abalokole banafu abalokole tebagala kola era bwomala n'oyogera nti nze ndi mulokole oli asobola okummemu asobola okkuma omulimu kubanga akimanyi kino bw'anaakuwa omulimu bw'anaakuwa omulimu enkeera ojja kutuuka ssaawa nnya ssaawa mukaaga omuwe reasoni emuntu yandibadde akeera n'otuukawo ssaawa kumi nabbiri obeemu omuwe reasoni nasuze ku lusozi nasuze mu night prayer nasuze ku lusozi buli lunaku osula mu night prayer buli lunaku lwaki buli lunaku osula mu night prayer omanyi lwaki abalokole bali bagundi abatata bafe ab'omu mwoyo baateekawo olunaku lwa Friday okuba nti baluteekangawo okuba nti ye night prayer abantu omuntu asule mu night prayer ku Friday ng'akimanyi nti enkeera ku Saturday weekend ebeera yakuwummula enkeera ku Saturday oba osobola okuwummula naye mwe kuva Monday ogenda ku lusozi ku lwokubiri n'owulira Pastor Gundi yategese night prayer ku lwokusatu n'ogenda ejindi ku lwokuna n'ogenda ejindi emikisa ogisabye naye ate tomanyina kitufu waawo otandikira tomanyina kiki ky'otandikirako ebintu ebifaanagana bwe bityo oba olwaleero n'ogamba ki naye nga kyekyo kyenkugamba kyekyo kyenkugamba tukyuse nkugambye ono Yesu yagamba Petero n'amugamba sula ebuziba sula ebuziba eyo enkola gy'omanyi kimayambu emigonjo simanya tulina gisuula wano nedda yamugamba golokoka ogenda osuula ebuziba golokoka ogenda osuula ebuziba ebuziba gye batasuubira nti waliyo ebyennyanja ebuziba gye baali batasuubira nti waliyo ebyennyanja ebyennyanja byonna byali byekweka buziba omukisa weguli guli buziba mulokole mwana wa Katonda noonya Katonda noonya Katonda ne mu nyumba yo osobola okusabiramu n'obanga buli Friday lw'ogenda mu night prayer naye mu nnaku zino Monday Tuesday Wednesday osobola okusabira mu nyumba yo n'okowola Katonda n'akuwa omukisa ate n'otuuka ng'obudde bukyali ku mulimu gwa Mukamaawo ekirawo okukola enkola kati omukisa yes abasumba bagusabye naye bagusabye ozuukuse ssaawa mukaaga ez'emisana ozuukuse ssaawa musanvu ogendagenda mu ofiisi yani okusaba omulimu ogendagenda wa okusaba omulimu banange kino tukitunulemu omuntu n'agamba nze noonyeza omulimu gumbuze ogunoonya ogenda ssaawa mmeka era ogenzeewa ye ennyambala yo oyambadde otya ng'ogenda okusaba omulimu kubanga interview tekitegeeza kuba nti ojja kutuula wali bajja kuwa oral interview bakuwe ne practical interview bajja kutunuulira embeera zo ogenze tosanyiridde enviiri ogenze olinganga bw'oli simanya gwe yakasanyirize wuwo kaabula simanya oyina okutuuka ogenze wenna emimwa gigegedde walidde ekiwogo emimwa gyasigaddewo kugamba otuuse mu bantu mu bakama abo tokimanyi nti omuntu ayagala omukozi okimanyi nti no asobola okutunuulira just bw'ati kutunuulira butunuulizi ate n'abamu bwe batunuulira balowooza babakwana si buli omuntu alina emize bwegityo weewaawo abalala gye bali naye si buli muntu nti alina emize bwegityo naye omuntu asobola okutunuulira just appearance yo n'amanya nti ono ajja kukola oba ono tajja kukola oba omuntu asobola okwagala mwogere ebigambo mwogere ebigambo alabe embeera zo kubanga ennaku zino abantu bacupula empapula nyingi nnyo ez'okunnasa omuntu n'aleeta gundi empapula ze ng'afuna first class naye nga ne gundi ne application bagimukoledde bukolezi kati omuntu ayagala kutunuulira ayagala kwogera naawe ayagala kutegeera kupima obwongo bwo muyinza okuba nga mulowooza ayinza okugamba ng'ali ku interview era kati mbabuulira amagezi gaagano omuntu
mukamau asobola okugamba ejangu ali ku kakantini tunywe ki nakutwala ku ka restaurant munywe chai naye nga ayagala agende deeper alabe deeper ebigambo byo nebirowozo byo bifanana bitya kati gwaloza mukamange yantuteko out yantutena mpamu kachai naye nga tekimanyi nti wabadde ku interview nga gwe tekimanyi nti wabadde ku interview yabadde ayagala apima obwongo bwo apima ebigambo byo apima embeera zaalabe ofaanana otya embeera zo weeyisa otya okitegeera kati weegendereze ebintu ebifaanagana byoti ekyokubiri tugende deeper deeper mu kunoonya Katonda deeper mu kusoma ekigambo kino Yesu yagamba Petero nti mugende wala sula emigonjo sula wala lekera okusula okumpi osaba yebigambo kimu bibiri mulokole n'osumagira nze bannange nalwalo bakasumagizi nalwala kama akasumagizi kakube teke kagende mu linnya lya Yesu osumagira otya ng'oli mu esala ereeta ekyamagiro bwe kaba kasumagizi kakube teke kakube teke ey'obutuukirivu kakugende kakuviire wawulira Yesu era olwaleero olwaleero tuyinza obutayongerayo naye njagala tutegeere Yesu yagamba tukyali mu njiri eno era tukyayongera okugikola ki okugigabana tukyayongera okugigabana agambe nti agamba olwokuna tusoma Luka esula ya kutaano Luka esula ya kutaano olunyiriri oluno olwokumeka olwokuna tusandikire ku lwokuna n'agamba nti bwe yali nga amaze okwogera n'agamba Simoni nti sembera ebuziba nga amaze okwogera nga amaze okuyiga kati kino kye nkugamba kiikino lekerawo okusula mu kkanisa n'omala n'ogenda n'odda mu buliri ne weebaka kubanga bwonebaka landlord agenda kubanja muwoza ba landlord benaku zino era landlord era manja era yanangidde lwaki takulangira nga tuyagala musasula lwaki takulangira nga laba byokola tebiriyo suze mu kanisa okumye wewaka webasi Bible egambye nti bwe yamala okuwulira ekigambo Yesu bwe yamala okubuulira ba Petero ebigambo n'ekibiina kyonna nga bwe kyali n'amugamba genda osuule ebuziba meaning va mu kugayala situko ogolokoke twala application y'ebuziba gitwale application golokoka owandika application y'ogenda osaba omulimu ekitegeeza yali amugamba nti atodda waka kukusumagira genda ovube Petero namu reasoning namugamba omanyi mno munnange yamuwa ensonga ezize nga ye bwe yali alowooza endowooza ya Petero bweto bwe yali alowooza ye yali amanyi nti wano mugundi mu shallow water mu mazzi gano amampi mwebasobola okuvubira ebyennyanja na munnange mukama wange fe twateganya obuddo okuziba simanya okutya twateganya ekiro kyonna tetuyina kye twakwasizza kati waliwo abantu abawandika application nze nawandika da application n'enkoowa okoowa biki okoowa obulamu bwabanga ne Katonda miaka na miaka okuva lwe yatonda ensena akyakola kati gwe yatonda lwaki ogamba nti okoyi okoowa biki okoowa biki nze nakoowa munnange nanoonya emirimu n'enkoowa kati wanoonya emirimu n'okoowa wanoonya emirimu n'okoowa osuubira abaana abo bagenda kulyaki abaana obazaala naye emirimu wagikoowa oginoonya abaana obazadde oba abazaala n'emirimu wagikoowa oginoonya bagenda kulyaki ekiddako kiki ku baana abo
Sikuwe kugenda mku street okutandika okunyakula obusawo bw'abantu. Sikuwe kugenda ku street okutandika okwetunda. Olw'ensobi y'omuzadde gy'okoze. Bw'obanga okoye okunoonya emirimu n'okuzaala tozaala. Mukitegeera. Olwaleero oyinza okugamba nti ate olwayo musumba nga yakooye njogera mazima. Abalokole batuwogerako. Abantu b'ensi boogera. Wulira kansembyeyo luno olunyiriri. Kansembyeyo olunyiriri luno wulire kye lugamba. Olunyiriri luno Mukama nyambe ndulabe ndukusomere. Ndukusomere lw'ojja okukitegeera kye nkugamba. Wulira bwe lugamba. Wulira bwe lugamba. Ayayay. Ngamuntu temulukweko olunyiriri lwange temulukweka mbegayiridde temulukweka ndulabye muyinza okuba mbadde temwagala ndulabye naye nga ndulabye nkugambye abantu b'ensi batusekerera ne basekerera ne Katonda waffe gwe twasenga naye nga lwaki batusekerera ffe tuviirako okutusekerera wulira Bible bwegambe mu Romans mu Balumi esula ya kubiri Romans chapter 2 verse 24. Balumi, nkulinda olusome. Nkulinda tulusomere wamu. Balumi, Romans chapter 2, verse 24. Egamba nti, kubanga erinnya lya Katonda livoolebwa mu baamawanga ku lwammwe. Nga bwe kyawandiikibwa. Bulira Bible egamba nti, kubanga erinnya lya Mukama, kubanga erinnya lya Katonda livoolebwa abaamawanga, osanga n'omutamivu ng'ali mu kuvoola erinnya lya Katonda, kubanga omutamivu y'aliisa omulokole. Kubanga omutamivu aliisa omulokole. Kyekyo kye mbagambye nti nani njogera ne mwannyinize ne mugamba ffe abalokole ffe twandibadde abagagga, kubanga tetuspendinga. Niyo sanga omutamivu aspendinga naye ng'aliisa mulokole. Bible egambye n'otandika okubanga tuleetera okuvoola erinnya lya Katonda. Tuleetera okuyisaamu erinnya lya Katonda amaaso. Bible egambye mu Romans chapter 2 verse Romans chapter 2 verse 24 egamba nti kubanga erinnya lya Katonda livoolebwa mu baamawanga ku lwammwe. Livoolebwa abatamiivu. Erinnya lya Katonda livoolebwa abatamiivu ku lwaffe. Livoolebwa ab'ensi. Basimwe ne bannyabo tuyimirire tulekerawo okuvoozesa erinnya lya Katonda. Tukole. Tuve mu butali butuukirivu. Buli lwe tukola ebyambyone tuvoozesa erinnya lya Katonda. Buli lwe tugaana okubala ebibala eby'omwoyo erinnya lya Katonda livoolebwa abaamawanga. N'osanga omuntu atasaana kwogera tamanyi na bya Katonda naye ng'ali mu kuvoola Yesu. Ali mu kuvoola Yesu. Oli n'atunula n'agamba kati mmwe. N'agamba laba mulokole bw'afaanana. Kugamba ekyo kinnuma. Tubale ebibala eby'omwoyo. Tubale ebibala ebiweesa erinnya lya Mukama ekitiibwa. Tulekerawo okuvoozesa erinnya lya Mukama nga tuwoza Mukama naye nga ogenda nga landiroodi mutamivu mulokole agenza okwegayirira n'okufukamira wansi. Mulokole afukamira wansi afukamirira omutamivu ayagala musonyiwe simanya muweye ennaku anoonye ensimbi. Kola mulokole kola. Ne bw'obanga opangisa ku nnyumba ya mutamivu ate at least oleme mwegayirira kubeera nga akuyamba ebbanja lye. Mulokole kola. Mwana wa Katonda kola. Tukole nga bwe tunoonya Katonda. Katonda agamba kuwa mukisa mirimu gya mikono gyaffe. Katonda tatugamba kyamagero tusanga mu buliri. Tatugamba kyamagero kutusanga mu buliri. Agamba kuwa mukisa
emirimu gye mikono gyo buli kyokwatako ajja kiwa omukisa. Katonda agamba nti ngenda kuwanirira, tasobola kuwanirira ng'oli mu buliri. Obwolwaleero kyenjogera okitegeera, Katonda tasobola kuwanirira ng'oli mu buliri. Katonda agenda kuwanirira ng'oli mu kola, agenda kuwanirira ng'oli mu lugendo otambula, agenda kuyamba, agamba ngenda kuyamba. Kuyamba, kuyamba kunonya emirimu. Amini okuyamba okuwa omukisa ku mulimu. Naye ng'oli mu buliri weebase, okeera n'obikka omutwe. N'owoza enkuba leero yatonnye nnyo, leero kati kino kyabadde bwe kiti, leero kati mannange. N'owekwasa buli lunaku ne weekwasa buli lunaku ne weekwasa. Oyina emikono, oyina ebigere. Kati abatalina bigere, abatalina mikono, bo bakeera ne bagenda. Olaba, ogenda n'osanga abaki? Bano. Ogenda n'osanga bano abalema. Omulema akeera, b'enkuba etonnye oba gwayase, n'akeera n'agenda ku street, agenze kusabiriza. Naye gwe ayina emikono n'amagulu, okedde weebase. Okedde weebase. Haina mwogerera abalema. Nemugamba abono bolaba bayina simenya zikalina, simenya bayina ziki, bayina ziki. Kubanga akola ki? Afayo. Afayo n'akeera n'agenda n'anoonya. N'anoonya sente. Bwabanga ayina zikalina kawabeere nazo. Oba zirina mu kusabiriza, hazibeere nazo. Okitegeera? Akusinga gwe ajjudde wenna naye ng'oyagala kukeera. Enjawulo ate yo nnene, kubanga ate gwe kibi nnyo era kyamutawaana nnyo okubanga ate gwe ojjudde naye ng'ate osabiriza. Oyina emikono, oyina ebigere naye ng'ate oyagala kusabiriza. Tolaba nti omulema oli akusinga? Kati basebo ne bannyabo, nyinza okubanga njogedde ebigambo bingi ebimu tebibasanyusizza. Naye tugendera awo kubanga ekigambo kya Katonda ddagala. Oba omanyi eddagala? Ffe bwe twali abatonzi, bwe nnali nga nkyali muto, maama waffe yatukuza. Omanyi kye yakolanga? Bwe wakomanga wewaka nga weekoonya akagere, eyo gye mutigukira bamuli mu kwepena, bali mu kubuuka ssonko, kubanga ze neepenanga, nabukanga ssonko, nabakanga. Kati bwe wakomanga wewaka nga weekoonya akagere, wakomanga wewaka nga weekoonya akagere ng'oyina ekiwundu ekiri fresh, nga takiganya kutana. Omanyi kye yakolanga? Yakwatanga sere oba omumanyi, n'amukunya bw'ati, n'ateekamu evvu. Bwe yabanga tatadde emuvvu ng'ateekamu omunnyo omubisibisi, n'ateekamu. Kati otuzza otwo n'alyoka atukuteekako. Mazima n'obuuka n'omukyawa n'ogamba oba ne maama wange, maama wange omulamba asobola atya okunkola bw'ati? Naye bambi nga tayagala kiwundu kutana. Kati nange olwaleero nkugamba, saagala muntu w'omunda kutana, njagala sigale ng'ali fresh. Kyenjagala, njagala ogambe nti nasenga Katonda, ne banneibabo bategere nti oyina Katonda omulamu. Naye bw'onooba nga bino sibikugambye ebigambo bino, tojja bitegeera. Kubanga kankubuulire, oyinza okuba nga omanyidde biri. Omanyidde biri ebyogamba kaakati munnange ogenda kuzimba kalina, kitwale kitoole, n'okibaka n'okikasukira munno, kitwala kitoole, ogenda kuvuga haliya, ogenda kuvuga haliya nga ne transport omusabiriza busabiriza, osabiriza oyimirira ali n'osabiriza abakkiriza abafuluma mu kanisa. Kati haliyo ogenda gifuna otya? Kale Katonda akoledde ekyamagero, haliyo gifunye. Amafuta g'ogenda okuteeka mwogenda gajjawo, era nago ogenda kuyimirira ogasabirize. Kati ekiwundu nga tekinnaba kutana, ekiwundu nga tekinnaba kutana, kati okwewala ekiwundu kino obutatana, leka tukiteekemu sere. Sere nga waaki? Wa kigambo kino. Kubanga ekigambo kino bwe kiyingira mu kiwundu, bwe kiyingira mu bwavu tebusigalawo. Kino ekigambo bwe kiyingira mu bunafu nga teyagala kukola, tosobola kusigala kyekimu. Kama akumpeera omukisa era akunjagalire. Nsanyuse nnyo okuba nti mbadde mu maaso gammwe olunaku lwaleero era nga tugabanyidde wamu ekigambo kya Katonda. Kale leka tuyingire mu ssaala. Naye nga tetunnaba kuyingira mu ssaala, abaagala okulokoka bensooke okwatuza.
njagala kusoka kwatuza abaagala okulokoka agambi ono agamba nti nze neetaaga sere neetaaga sere kugambye maama wange teyaganyanga kiwundu kutana yakikwatanga n'akwata sere n'amukamula bw'ati olaba sere sere si mwangu kubanga kaplantika kakalu nnyo nnyo naye sebo yeye yakakwatanga n'akakamula n'ateekamu evvu we yamalanga okuteekamu evvu n'anyiga ne bwe gabanga matonda abiri nga gatadde ku ki nga gatadde ku bweri amazima genyini terisigala kye kimu ate bwe wakomanga wewaka nga watiguse n'otiguka n'osanga eggumba ly'ekyennyanja ne likufumita awo ojja kulugwamu kubanga ng'agenda kukwata eggumba ly'ekyennyanja we liri wennyini oba we lyafumise ateekewe oba omuzigo guno omunyankole guno omuzigo oguva anti era guva mbalala omuzigo ogwo ng'agukwata n'aguteekawo wali wennyini gwe eggumba we lyafumise oba ateekawo bino ebizigo bino petroleum jelly n'amuteekawoko bw'ati bwamala n'addira ekyuma n'akibugumya bulungi nnyo mu muliro n'alyoka akisembeza bw'ati omuzigo guli ne gusanuka nga guyingira muli munda amazima gennyini enkeerokeera obuuka naye oyinza okkuba enduulu kati ekigambo kya Katonda kino ekigambo kye mbulidde olwaleero kiyinza okuba nga leero kikunyiziza naye nkya kigenda kukuwa obujulizi era kigenda kuleetera obulamu kama akumpeera omukisa kale ayagala okulokoka teeka omukono gwo wano omulala guno oguteeke mu bbanga yetule ebigambo bino gamba ayi Yesu wange nkwebaziza olw'ekigambo kye mpulidde era nkwebaza olw'ekisa kyo ekingi mukama neenenya obutali butuukirivu bwonna neenenya kabaka wa bakabaka olw'empita mbi n'ebigambo ebibi byonna bye mbadde nkola neenenya mukama olw'okuswaza erinnya lyo kabaka wa bakabaka abantu ne balowooza nti nasenga katonda atakola mukama neenenya saasira obutali butuukirivu naza n'omusaayi gwo katonda affe naza onongose ondokole kabaka wa bakabaka mukama era mpaayo omutima gwange nga sikakiddwa nga siwaliriziddwa era mpaayo omutima gwange ng'okulokoka era njatula nti ndokose mu linnya lya Yesu taata amannya gange gajje mu bitabo by'abagenda mu geyena ogateeke mu kitabo ky'abagenda mu ggulu mu kitabo eky'obulamu era ku lunaku luli mukama ng'oyita abalonde bo nga naagange mwegali weebale mukama weebale Yesu amen kale bw'obanga oyatudde ebigambo ebyo nkusaba oteeke emikono gyo mu bbanga nkusabire katonda omulungi taata omwesigwa mukama nkwebaza olw'abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi mbateeka mikono gyo abaana bo abatudde obulokozi mukama n'aba yatuledda ffenna mukama obulamu bwaffe tubuteeka mikono gyo nsaba katonda affe omwoyo omutukuvu ono afuge mbulamu bwaffe atukulembere kabaka wa bakabaka mu linnya lya Yesu Kristo atuyigirize okusuula ebuziba atuyigirize okugenda ebuziba okusoma ekigambo kya Katonda ebuziba atuyigirize okunoonya Katonda ebuziba mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu taata tukulembere tuwanguze Katonda affe mukama wanirira abagwa ab'obuwala n'ab'obulenzi bawanirire mukama toganya zadde ly'okugwa niwankubadde okuseerera kama wegulumize era wetwalire ekitiibwa weebale Yesu weebale mukama mu linnya lya Yesu Kristo tusabye amen gamba amina kale tetusobola kuva mu maaso ga Katonda nga tetumutegeezezza nsonga zaffe yagamba muleete ensonga zammwe ez'amaanyi ensonga ez'amaanyi muzireete naffe zetuleeta kati bw'obanga olina ensonga zo zonna ez'amaanyi ekiseera kituuse okuziwaayo mu maaso ga Katonda kama akunsanyusize kubanga alabirira ekigambo kye okituukiriza yagamba we tunaabeera mu ye n'ekigambo kye ne kibeera mu ffe buli kye tunaasabanga kyonna anaakitukoleranga erinnya lye lisobole okugulumizibwa kale katonda omulamu taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu taata tuwanise emikono gyaffe mukama tukwebaza olw'olunaku lwaleero mukama
Tukwebaza kabaka wa bakabaka olwabyo nabye byo tukoledde mukama ate twene nya mukama kubanga tubadde tutambula bubi tubadde tuvumisa erinnya lyo mukama sasira kabaka wa bakabaka tusasire katonda omwesigwa mulinnya Yesu Kristo mwana katonda omulamu tuongere okukoowola taata tukoowola katonda afu omwesigwa mukama tukoowola gwe katonda omukumi waffe tukoowola mukama gwe omugabirizi waffe tusaba obukuumi tusaba okuwonyezebwa tusaba provision mukama leto obugabirizi kabaka wa bakabaka mulinnya Yesu Kristo mwana katonda omulamu yingira makubo gaffe mukama yingira mbulamu bwaffe mukama yingira mbulamu bwa mukazi oyakoowola yingira mbulamu bwa omusajja oyakoowola mutemere kuba watali kubo mulage ebyekisa mukama mukolere ebyekisa kabaka wa bakabaka mwe financial stability mukama muwo mulimu katonda affe mukama mujje mu bunafu mubunafu mukama mujemu obunafu kabaka wabakabaka tujemu obunafu mulinye Yesu Kristo mwana katonda omulamu mukama gaba increment tata wafe let us promotion kabaka wabakabaka tata gaba favor kabaka wabakabaka let a divine connection mukama let a divine favor katonda afe mukama let omukisa ogutaina buyinike mukama gula wenzi jezo omukisa kabaka wabakabaka mukama ngawe wa blessing Ibrahim mukama nabana bo mukama to blessing blessing Zadirio kabaka wabakabaka mukama watugambye mukama kitange tata Yesu Bible gamba mu Yokane sura ya 15 nti wetunabera mugwe mukama n'ekigambo kyo nekibera mufe mukama buli kyetunasabanga ono kitukoleranga mukama tusaba promotion tusaba increment tusaba katonda afo kuonyezebwa tusaba total deliverance mukama total healing mulinye Yesu Kristo mwana katonda omulamu tusaba blessings katonda afe mukama tusaba omukisa ogutaina buyinike mukama tusaba kugula wenziji mukama otugulira wenziji mukama gulira abaana benziji katonda afe enziji ezemirimu enziji ezokola enziji ezokutunda enziji ezokusubula enziji ezokulaba omukisa mulinye Yesu Kristo mwana katonda omulamu mukama let us divine connection mukama abana abo ba connectinge mukama kitange n'omukisa connectinge n'abantu abayina omukisa mukama bawe mikwano emituufu mukama bawe mikwano egina abayamba taata waffe fena tuwe mikwano egina atuyamba mukama otukutuleke mikwano emikyamu emikwano egibadde gitutwala mu njaga egibadde gitutwala mu buseerezi bwonna bwa sitaani otukutuleko katonda affe otugatte n'emikwano emituufu emikwano emituufu mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu mukama kitange taata gatagaba kapito kama mukazi omusajja mukama ayagala kapito mukama taata mugabirire katonda affe mukama ayagala obufumbo obutukuvu mukama omukazi oyafumbye banga ddene yetaaga obufumbo obutukuvu mukama ayetaga holy marriage holy matrimony mukama kimukolere kabaka wabakabaka teme kuba watali kubo katonda affe mukama kola okwanjula okwekitiibwa mukama kola embaga ez'ekitiibwa mukama okwanjula mukama kitange okukyala okwekitiibwa mulinnya Yesu Kristo mwana katonda omulamu Katonda feleta tuition leta school fees kabaka wabakabaka mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu tata gula wenziji leta building materials mukama oli katonda teme kuba watali kubo oli katonda agaba omukisa mukama mukazo yo muwo omukisa gulelandi muwo omusajja omuyo omukisa gulelandi muzimbire nyumba mujje muzigo mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu we capital adde mwasubule mukama adde mwasubule kabaka wabakabaka mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu era mukama nga twambadde amaanyi n'obuyinza bye watuwalagira mu Lukesula 14:19 watugamba kyotuwadde obuyinza okulinnya okumisota ku njabe ez'obusagwa n'amaanyi gonna ag'ekizikiza era atugamba tebitukole nga bina akatono kati tulumbagana nga twambadde amaanyi ago tulumbagana endwadde zonna chronic diseases tuzirumbagana tuziteeka wansi w'ebigere byaffe tuzikumako omuliro mulinnya Yesu Kristo mwana katonda omulamu tulumbagana omuzimu gw'obwavu property losses ogwo tugulumbagana tugulagira gufe mulinnya Yesu Kristo mwana katonda omulamu tulumbagana galotoloto emizimu egijjira mu galotoloto emizimu n'olotanga ogwa mu binnya n'olotanga olinnya mu bizze ebikyafu n'olotanga bakufumise n'olotanga bakuse bakuba amasasi n'olotanga ofudde n'olotanga olyana
ngo tudolya ne naba naba faba fedda ebizimwe gyegireta ebisiramu emyoyo gye tugiragira gife tujikumako omuliro mulinyere Yesu Kristo mwana katonda omulamu tulumbaga n'obugumba omuzimu n'olotanga akakadde kafa dda oba mama wo yafa oba tata wo yafa naye ng'akukwata ku lubuto n'obugenda obudde bugenda okukyanga olubuto luvuddemu omuzimu ogwo tugulagira gufe tugwokya omuliro omuzimu gw'obugumba ogw'obutakulaakulana n'olotango olimu agreement n'omufu ogenda okukakana nga bakugobye ku mulimu ekyo ekizimu tukiragira bife tubiragira byokebwa omuliro tubikumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu be blood clot ogwo ekyo kikloti ekyo ekyazimba kitugiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu be miscarriage be premature death be addiction be termination emyoyo egyo egikulondoola gikalondoozi wakafuna omulimu endwadde ne zikulondoola wakafuna omulimu rejection n'ekulondoola egyo emyoyo egyo tugiragira gife mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu emyoyo gy'obutakulaakulana egyo egyesitaganaase egy'obutamaliriza n'otandika ekizimbe ne kikulema okumaliriza n'otandika ekizimbe esente ne bakubba omuzimu ogwo tugulagira gufe ogwa instability n'obeera nga tosobola kunywera ku mulimu ogwo muzimu tugulagira gufe ogw'obutakola nagwo tugulagira gufe ogw'obutasasulwa ogw'amabanja ogwa property loss ogwa ezo bank loans ogwo muzimu ogwo ancestral spirits tormenting spirit emizimu egikutulugunya oba waakebakawo bwoti nebitandika okutuga nebitandika okuzanyiramu nebikurepinga emizimu egikurepinga tubiragira bife ebisajja ebikozesa ebikazi ebikozesa tubiragira bife obudde bugenda okukyanga tulina yadde ettondo ly'amaanyi nga byasuza ebikozesa tubiragira okwokebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu eripooti ekwatagana n'omusaayigo ekwatagana n'emirimu gyo tubiragira nga eripooti embi eyo ekwatagana ku baana bo nga mbi ekwatagana ku mukyalawo ekwatagana ku mwami wo nga mbi tugiragira okwokebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu tulumbaga n'omuzimu ogw'obutamiivu tulumbaga n'omuzimu ogw'okusmookinga ogw'enjaga ogw'okunywa sigala ogw'okunywa emmindi tugulagira gufe mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu ebyo bya addiction byonna omuzimu okulwanagana obusungu omuzimu ogwakwambala n'ofuna obusungu ogwo tugulagira gwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu tulumbaga n'ebizimba ebizimba mu nabaana obwo obusisiti obuli mu uterus obuli mu ovaries obwo tubulagira kyebagamba mbu kyazibikira ensekezo n'olema okuzaala tukiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu tulangirira omuliro gwa katonda guyite mu mubiri gwo gwokyeyokye endwadde zonna gwokyeyokye omukono gwa katonda guyingire mu mubiri gwo gusimbulize buli kintu kyonna kitaffe w'omugulu kyataasimba gusimbulize endwadde gusimbulize obwavu gusimbulize ennaku gusimbulize bi blood clot busimbulize kansa busimbulize ebirwadde byonna bi high blood pressure omukono gwa katonda gusimbulize buli kintu kyonna kitaffe w'omugulu kyataasimba gusimbulize buli kikusiranya gusimbulize buli kibadde kikuzza emabega gusimbulize omwoyo gw'obunafu mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu omukono gwa mukama ogutayimpawadde gusimbulize amabanja okugajja mu bulamu bwo guleete essanyu guleete obujulizi gusimbe essanyu guzimbe obujulizi gusimbe obujulizi gusimbe ekyamagero mu bulamu bwo gusimbe omukono gwa katonda gusimbe abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi mu lubuto lwo gwebadde bagamba nti oli mugumba omukono gwa katonda gusimbemu abaana ozaale ku baana ab'obuwala ozaale ku baana ab'obulenzi olabe omukono gwa katonda nga gukola mu bulamu bwo omukono gwa katonda gukusimbe mu
office nene, gukusimbe mu increment, gukusimbe mu kiso munene, gukukolere embage yekitibwa, gukusimbe omwami omulungi, gukusimbe omukyalo omutuufu, muli nnyo Yesu Kristo mwana Katonda omulamu, omukono gwa Katonda ogutayimpawadde, gukutemere kuba wataliku. Olaba omukono gwa Katonda nga gulabi, gutambulanga mbulamu. Webali Yesu, webali Mukama, muli nnyo Yesu Kristo mwana Katonda omulamu tusabye. Amina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo, n'okwagala kwa Ayi Katonda, n'okusa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna, n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amina. Era tukoola omusaayi gwa Yesu gutubikeko, gubike ku famirizi zaffe, gubike ku sala yaffe, okusaba kwaffe kwonna tukunyika musaayi gwa Yesu. Leka omusaayi gwa Yesu gutambule naffe era gutwetooloole ne famirizi zaffe zonna, abaana baffe, abakyala, abaami, emirimu gyaffe, pulaani zaffe, byonna bye tukwatako engalo, leka omusaayi gwa Yesu gubibikeko. Webale Mukama, webale Yesu, mu linnya lya Yesu Kristo tusabye. Amina, amina, amina. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa amannya, nsigadde bampita Pastor Teddy na Yusuf Jingo, nga nviira mu Word of Salvation Ministries. Mbaagala nnyo, mbaagalira ddala, naye Mukama yasinga obbaagala, nsaba Katonda ayongere kukola mu bulamu bwo, mu bulamu bwo, mu byonna by'okola era kuwa omukisa. Kale, nsigadde bwe ntyo, nga nviira mu Word of Salvation Ministries, mbagambye, tujanga kubeera nga tuguddewo, tujanga kubeera nga ni lunch hours, Monday to Friday, okuva ku saa mukaaga paka saa munaana. Monday to Friday, okuva ku mukaaga paka saa munaana, tujja kubeera nga ni lunch hours. Then Sunday service, ejja kubeera ngawo okuva ku saa satu paka saa musanvu, musanvu kitundu tuba tuddayo waka. Then ne night prayers. Night prayer ya kubeera ngemu ku Friday. Emu mu mwezi ku Friday. Kubanga Friday soka mu mwezi. Eyo Friday soka mu mwezi. Yeja ngokubeera night prayers. Kama abampeera omukisa. Era abanjagalire. Mbaagala nnyo. Bye.